Oli kuyugana na lifestyle, amanyi anze sega omulishidi. Mwebale kulaba kusano kugoberera embozo na zitumia tupateredeyo. Oluwa chifana icho mchala, ichitamla ku social media, uyogolaba. Ngachika mibo kubanti nino, ya kuatidua, na omutabani uomu warabu, omutabani ni omusala kuo msajja, ateje ni mamutema atema. Na hete tunafuna nyo updates, kujo chifana nyo, nyinga chichitamla ku social media. Okay, katino nino, chino chirango, era njagala okukubira omulanga mwena mwena abekikwatako mumanye nti nno buli muntu aba n'omusaayi era buli muntu aba n'obulamu. Waliwo omukyala amanyikiddwa nga Prosi Nakato. Prosi Nakato oyo alina kampani gy'agenderamu awo e Kansanga era mujja bibuli ebinabinabina nga babyogera oshogera dessert kampani kyemmanyi yeetegedde kati. Nengo omwana ono obulamu bwawangalira ne bwayitamu famile ye yeeraliikiridde era eri mu kutya yeebuuza tuyinza kikola tutya okuddamu okuwuliza omwana waffe. Kale bino ebintu okubikola tetubeerawo nti tuvumaganya kampani ezimu but tuba tubajjukiza sometimes obuvunaanyizibwa bwammwe nti bannange mumanye nti omuntu bwati waali embeera si nnungi. Hey, oyinza okugamba nti nze bwe mmanga nkukozeeko e Uganda wotu ukele ufuna kampani endala. Yes, naicha lebede chama kuru nyo. Omuntu ya wafuna kampani endala. Nosigarango, umuru ondora noma nyobu na muatambulida. Ngale yebweru. So, katitubela tetufu maganya kampani yo. Batubela tukuzuu kusa. Tumala laba nti abantu betu rode. Sometimes viganye. Nituka katuteke. Onafe edowozi edala. Namu mwenavali ya mama nyomu chalo yoyo. Aprosi Nakato. Mbasaba muveyo na information. Itubulira mutubulira embeera kimwali. Kale, mukwano gwe yasobodde okubaako byangamba. Nangamba munnange mutima gwa mukwano gwange gunnuma tetumanyi gyali. Soka owulire emboozi gye twanyumizza naye n'oluvannyuma nkomewo. Nakato. Gwe wali omwetoota. Mukwano gwange kuba twajja wamu. Kati mukiyumba omwo abadde amazeemu bbanga ki? Abadde amazeemu emyezi ena. Baali bamukkiriza okubeera n'essimu? Essimu baali bagimukkiriza naye nga data yamwegulira. Kati baatuusa kisera ne bamugamba togenda kuddamu kwogera n'abeewammwe era basiibule. Yagenda mu company. Olunaku lwatuuse essimu ndowooza ne bagimuggyako. Kati tujukuba ffe direct neyeyivuga ne bagiteeka mu recording. Nebwa okuba eya mukama we tagikwata. Yagenda mu company ki? Company bagiyita dessert labor consultant. Bagiyita dessert? Dessert labor consultant. Nawe muwagendera? Nange mwagendera. Yo mwakubyeyo ko ne mumanya? Ewa. Ku company? Ku company, osindika message tebakyaziddamu. Kati ebintu byatusobedde kati tenze nanoonyesa ku namba ya mubbaawe nenjogera naye. Okay. Nangamba naye kati bimusobedde kuba takyasobola kwogereza kisinga abadde bamuwa kyasi n'amanya nti gyali mulamu. Yandibanaye kati teri bo bamugamba gyali mulamu naye ate nga bamugambye ensonga ze tebakyasobola zikolako. Kati kaakati omukyalo oyo okuva we yayingira ekyo ekiyumba mbeera ki gy'abadde ayitamu? Okusinziira nti yasooka n'ayagala okudduka ne batyamu. Lwaki yali ayagala kudduka? Yatuuka nga twakatuuka wanayita na nnaku bbiri yatuuka mu kiyumba.
nasi mwe tayogera ngako na be wabu wabula bamutwala n'agenda n'akola ne bamuzza. Contract yaggwako naye era baagaana okumuzzaayo n'asalawo adduke ng'alaba tajja naye kubisobola. Kati bwe yadduka poliisi n'atuuka ku poliisi, poliisi n'emuzza ku office. Office n'eyogerezeganya ne bakunaabe ekolaki ne bakkiriziganya ddayo n'akola. Kati babadde tebamuyisa nnyo bubi nnyo naye ng'okukola akola naye nga tebamuyisa bubi. Kati bwe yatuusa eddaka yamugulira abagambe musasula tezzika sente nguleki data. Emyezi gyonna ena gyabadde yakamala yabadde tasasulwa emyezi esatu bamusasula bulungi. Omwezi ogwokuna bagaanye omusasula ne bamugamba tetugenda kuddamu kusasula, twakugula sente dogona tandikakola ennyumba ey'enjawulo nga bw'otukolerera paka lwe tulikoowa. Gwe w'oli oli bulungi? Wendi kale tufunamu kale obuzibu obutonotono naye siri bubi. Kati bameka abali ku eno ensonga be wakakubirako essimu kuba enganda ze? Kuba enganda ze obutali mbanda ayogereko ne bbaawo yekka. Okay, kati ye alaga talina kyagenda kyayinza kukola okuba talina w'atandikira. Kati ye alaga atambudde akooye kuba kati mwezi kuba ye yasooka n'abimanyako omwezi mukulanda n'amuganda ennyumba gye natuuka mu butuufu erimu enzigi buli lugiba luggala enzigi tezitegeerekeka naye mbadde nsaba atlisti kuba yasooka n'agamba munzizeyo konfiisi atlisti bankyusa ekiyumba kiki bambaabe ne bagaana n'abikuliramu bbaawe. Kati bwe naagendanga ku kampuni n'amugamba lwaki temukyusa biki. Kati extent yatuuse nga nesimu namugambye tugenda gikugyako siibula abeewamumi. Bbaawe abadde yeewuubawa ku kampani? Kampuni. Ku kampani yo nga bamugamba ki? Kampuni yaffe esuubiza kuba abaana bangi balaajana naye tebayambibwa. Era abasinga buli omu awoza naye ngenda kufuluma ngenda kudduka mu kiyumba buli omu kyagamba kuba ne bokuba ofiisi bakutwalako kuba miko bamala okukuba emiko ne bakufoosi nga oddeyo ate okole. Kati ye prosi yava ku kyogamba nti bagenda kunzita. Wanje? Prosi yava ku kyogamba nti bagenda mutta. Anti yagaana okugenda okukola mu kiyumba nyumba gye baali bamutonze endala ey'okubiri. Ne bamugamba obanga ogaanyi tugenda kutta sibula abeewamu. N'abakubira amasimu? Natukubira twayogera naye okumala ennaku ssatu naye nga tutunyonyonye obuyambi nga bukoze. Kati kaakati mu kiseera kino eno bbaawe n'ageza. Bbaawe n'akola ki? N'agezaako otteeka kampuni ku pressure. Ne mugamba kati kampuni bwe yagiteeka ku pressure ne bamusuubiza nga tugenda mujjayo ekikulu ali wala kampuni gyeri yali wala batwalawo olunaku bulaga omutuukako kuba location twafunako entonotono twasobola. Kati baatuuse ekiseera ne bamugamba ensonga tetukyasobola zikolako. Mbulwaki? Ebintu bye simanya bizibuzibu ebitegeerekeka mbubo tebakyabisobola. Naye nga nze nagezaako teeka ebifaananyi bye ku Facebook. Nannyini kampuni bwe yabiraba n'amukubirira kubagamba kale maama simanya biki abulaka wabangu weepanka wajja ewange nkoyagala genkola naye watu eyogambe kimu tukuyamba oba oyina ekizibu naye ng'atakayogeddwa enfunda n'enfunda.
wabi nyine company ke nyike nyine yagera yo nabiraba hmm yabira banze katoyambu bilanti munange nyine company arakije kana byo basindise nembe deleting kwa byali manya gangi nyanyi tubera muno kuti ye kwa odalinga tikundi munchiyo mukole bwe kiti basobola okunzijja mukama wange ne bamuwa omuntu omulala ne batandika okuntulugunya. Ensonga mbi jano. Bisine we nagenda ku office tewali kye bagenda kunnyamba. Nyini kampani yani? Bamuyita Umaru. Ddala ntye David naye nga bamuyita Umaru. Chigeza ma communicating ako kona ye. Nze nga nze songe nga kona ye. Omuchara ona ina abana bameka? Ina abana basatu. Yabale kera mwami we? Yabale kera musajja. Ogambe mwakamara banga chinga temumuuliza. Kati tuli mu wiki. Temumuuliza. Kale, okunoonyereza tekwakomye kw'oyo yekka. Nasaze unengamba kankubire ne ku mwami we. Omwami ali mu ggwanga erya Uganda sawa zineeno. Era naye nangamba nti yabadde yeewubako bambi ku kampani asobole okufuna ku buyambi naye bingi bye bamugambye. Kale, ne kamukutereyo omuwulirize. Nze sega wa mule shiti. Kakati? Nga manya nze sega wa mule. Sega wa? Mule shiti. Nae sega. Ndi mwema mawulire. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Songe umwana uyu mu kibumba gyali bamubonyabonya naye yasaba obuyambi buyambi yagana okubufuna nziza bakutambula ku kampuni ya mutwalo kampuni ya mutwalo bagita bati tisaati simanyi bisaati kali awo kansanga opposite abiza bank yes sir kati yo uogendayo bakugamba ki bangamba ki mbali mumukolako naye nowera tugenda mu mwezi kati bonna zomba kulaka wa kusimu ni bangamba mbubuli ya balemele bisini bali kwa siza embassy babu kwa siza embassy ya wa ye Saudi kati yao nesima nyanti waliba amule sayemu chiba kwa siza embassy ya ngambi nti ya semba yunga amugama nti wanange bagala nkole ngo muddu bagala nkole neno nere eche chindu chari chitia nanti kati yali agaira music office namuchusize ekiyumba kati oyo mukama we naagaana okumuza kumuza office yene mukama we oyo amukozesa omu kiyumba eri namugamba nakugula ngaali nokugaba ewala nga basasulanga kota yadde kusente yadde bibiri nga tamusasula ya naye zasoka yazimusasula ne zisatu Okwadda ku yabangizaako teyagumu ati namuforcinga namusayiningisa kumpaka nti azimuwadde ate nga tazimuwadde kati awo nasooka kati mukumugamba wamuzeeyo bikyeyo namugamba nakugula eno nakusasula nga tulina ketteeka nga alina okugaba ewala paka bwentyo toliddayo wamu nengezaako obbigamba ku kampuni yaawo bagundi baabwe buli kimu naye kibayitiramu naye bantambuzza kugamba neera mbadde ngenda kuddayo saawa nga 8 ndaba ki bakasa bampoleza lina mulina kusasulira mu wiiki eno biki ebyo obadde katoliwa mbadde nkyaliko eno gyendi naye walawalako bangambye obeera omukira masaka kyotera sanje ebaddeoli nga obadde oyagala kujjayo olwaleero olufu mbadde kati ndiko wano masika nga mbadde nsubira okutukayo sawa nga mu 8 awo 9 okwenzireyo ndabe bakugamba ensonga ki gye bagenda okuzzaako
okuzza kuba baganda balemerebya mane kati bo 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 Ikisoka tiba manyi wali, kunetu wakaze simu za fuzina baisa kufetu chamu kubile simu baaji mujako. Nuhu kubada ile kiti? Nuhu kubada ile kiti, tezi itamu. Itamu ni chikwafisa ni chikwata, chivogira, paka. Okay, kati.